nya. Wetu sokera musasa buddo Ssentebe wa disuiti yabu komansimbi Fred Nyenje Kayira avudde mu mbeera olw'ebikwekweta ebikolebwa ku pikipiki ezitalina bisaanyizo mu disuiti eyo alumiriza abasirikale b'ebidduka okulumba abantu mu maka gaabwe ne mu nnimiro n'ebifo ebasanga wasimbiddwa pikipiki ne bazikwata kosa okuba bannyinize emiggo era ayagala ekikolwa kino kikome omusasi waffe Mbaraka Sefu Junior kaltuvire ku ntono. Ssentebe Fred Nyenje Kayira agamba nti ebikwekweto bino tebyandibadde bibi naye enkola gye bikoleddwamu ebukomansimbi yeriko akabuuza ategeezezza nti abapoliisi y'ebidduka bavudde ku nguudo ennene ne bayingireyo mu byalo nga balina embuukuuli z'emiggo era kati bakasuka n'enkonyogo. Ssentebe agambye nti kikyamu okugoba abavuzi ba pikipiki kuba kiviirako okukola obubenje era kikyamu okusanga pikipiki ezisimbiddwa ku nnimiro n'ezo ezisimbiddwa mu bifo eby'enjawulo ne zikwatibwa nga bannyinizo tebategeezeddwa nsonga lwaki era asabye adumira poliisi y'ebidduka mu ggwanga okuddamu okusindikira basajja be ab'ebukomansimbi ebiragiro ebipya kuba kirabika bye yasooka okubawa babitapuse kifuula nnenge. Kakati fene waffe abantu babeera mu nnimiro nga balima balimira ku bupikipiki amazzi baganonera ku bupikipiki waliwo enguudo z'otasobola kugenda kukwatirako muntu naye ojja otya n'osanga ne pikipiki epaakinze gwe n'ogamba nti ogitu kubanga kati kino kyekiri ene waffe bukomansimi nti omuntu asanga ne pikipiki ng'epaakinze n'ogisitula n'ogitwala kubanga gwe ekikwekweto gwe kiri ekikwata piki nze ndowooza nti poliisi naddala wane bukomansimbi bwe muba mukola omulimu mugukole mu butuufu bwagwo eggulo mwakubye abantu basatu wansi nga mubagoba. Eteeka terikiriza mpolisi kugoba muntu. Kakati gwe olina kukwata bukwasi ebidduka birina ennamba lwaki tokwata ennamba gwe n'ogenda okuba abantu baffe ebigwo wanebulenga abantu basatu kumpi baagudde lwa nsonga ya kugamba nti mubafubutula emisinde ne musanga pikipiki y'omuntu epaakinze wali gwe n'ogisitula n'ogiteeka ku kabangali ekyo kikyamu nkivumirire nanjagala kikome. Ebikwekweto ku pikipiki naddala ezikola omulimu gwa boda boda biri mu ggwanga lyonna ng'abakulu bategeezezza nti mu kiseera kino essira balisimbye nnyo kwabo abatalina bujaketi bunaali ewala nnengera buyite reflector jackets kwossa ebikofiira biyite bihelmets ng'omugoba wa pikipiki oba omuvuzi wa boda boda atalina bisaanyizo ebyo bisookerwako tawona poliisi emukwata. Ku lwa CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa mu Mbaraka Sefu Junior ndi bukomansimbi. Bukomansimbi nga tuvuddeyo bwe tugenda ku mbusiro kya ddaaki nnyine wa munisipaali y'Entebbe yakwatibwa ku biragiro bya ssaawa minisita Robina Nabbanja ku by'okubulankanya ssente ez'okukola enguudo z'ekibuga ekyo ateereddwa kakalu ka poliisi. George William Kakooza kagatuwe. Ku lw'omukaaga lwa ssabbiiti ewedde ssaawa minisita wa Uganda Robina Nabbanja ye yalagira okukwatibwa kwa yinginiya w'ekibuga kino eky'Entebbe Betty Christine Nanfuka n'atwalibwa okukunyizibwa oluvannyuma lw'okulemererwa okunyonyola ku nsaasaanya y'ensimbi ezaamuweebwa okola enguudo mu munisipaali ey'Entebbe ye zaagamba nti zaakolebwa ekyawakanyizibwa ssaawa minisita Robina Nabbanja n'alagira akwatibwe bunnambiro olw'obubaka ssaawa minisita bwe yali afunye nti ddala enguudo zino ezoogerwako teziriiyo ekyamuwaliza n'okulambula ekibuga Ntebe nti ddala enguudo ezoogerwako ziri mu mbeera mbi ddala kino kyaleseewo obunkenke obw'amaanyi mu bakozi ba gavumenti Ntebe era town clerk Charles Magumba n'omumyuka we Aisha Kitenda awamu n'ow'ebyensimbi Nkuubiruka baalagiddwa nabo bagende bakole statement ku poliisi ezikwata ku nsonga za yingini ono. Kaweefube w'okulondoola emirimu gino yakulemberwamu omubaka wa gavumenti atuula Ntebe era agamba nti bino byonna biva ku yingini ono eyalemererwa okuleeta alipoota ku nsonga ezaali zimubuuziddwa akana n'akataano mu kulambula kwa minisita ogwanga ku ntandikwa y'omwaka guno. Naye honorable Gwanga yaleka nga agambye engineer ampe report update kiki ekiddako naye engineer teyaleeta report nze saagiraba ate ne ku ground tewali ekyakolewaawo ng'essente ze bagamba kyekiri ku ground kati awo wavu dobuzi engineer bamuwadde bond yesterday investigations they are ongoing ate kyetown clerk yawadde statement ye ne finance ayina okugenda we statement ye n'abalala councillors aba complaining and others balina okuwa statement zaabwe
town clerk ina yabade mrade agambye mrade wajja aya agenda kuwa statement ye ku CBS FM yobujjajja nze jojuria mkakoza Ssentebe. Bwetu genda kumusaza singa abatuuze mugombole bili Businbi ne Ssekanyonyi mu district y'Emityana bole kide njala chidia nkondwe olwana mutikwa wenkuba afukumuse natabalekira kantu James Kana Sebuguzi katua gafe singo. Enkuba eno ebadde mu Kibuyaga n'omuzira okusinga egoye z'ebyalo bina okuli Bulyankuyege Nakaseeta Kalaji n'Ekito amayumba agawerera ddala 16 agalese kutaka nga kose misiri gyemmere gyonooneddwa omuli egy'ebijanjaalo lumonde kasooli n'ensuku z'amatooke. Abamu ku batuuze abakoseddwa CBS FM beeyogeddeko nabo bategeeza nti mu kaseera kano tebamanyi kyakuzzaako bwe batyo ne bawanjagira bekikwatako n'abo abalina obusobozi okubadduukirira. Ennyumba zonna zaagambulukuse asigadde mu bbanka era nzize kulondeza bujanjaalo nabo tebuliimu mukoka yabututte omuzira gwabukubye bwonna ennimiro zaaweddewo twolekedde ekizibu ky'enjala era ffe wano enjala yo yatandise kuva lwaleero so tusaba bekikwatako mutuddukirire nga Bulyankuyege ekitundu kyamazima enkuba yatonya akawungeezi k'eggulo yatulese tetulina wetwegeka luba kuba amayumba gonna mugalaba gaabambuse ensuku zonna zaaweddewo. Ssennabulya Barnabasi nga ye mwami wa Ssaabasajja Kabaka atwala eggombolola ya Ssaabagabo Ssekanyonyi naye yeegasse ku batuuze n'awanjagira bekikwatako n'abalina obusobozi okubadduukirira nti kubanga mu kaseera kano beetaaga kubeerwa. Kasooli eno yamusensudde sensudde kale embeera y'ekitundu kino ekigyeraliikiriza awo nno wensabira abasobola okubaako engeri gy'osobola okuyamba ekitundu kino batuyambe abadduukirira abantu bano kuba embeera egibalimu neerabikako obulabisi mbi nnyo nnyo. Ku lwakinaana 8 akatonyeze 8 CBS ey'obujajja ey'ebyafaayo James Kana Sebuguzi ndi Mityana. Bwetuko mawano musaza Kyaddondo munama ogula Nakana Jude yelisiza nkuli mprogramu entanda ya Buganda mchile chikesi za lero. Bandewe badde mu Lwokaano chenkana bamwasimudde Bugolo. Nakana Jude mperinya eryakuza omukyala eyasongolera Kabaka emmuli ziyalwanyisa amafumu nga gamuweddeko. Sebo ye nannono obugoba bubiri mu mpisa y'obufumbo waliwo Kabaka yalagira n'alangirira omusajja yeebakenga ku mugukiriro gw'ekitanda mumpe Kabaka. Kabaka kamanya obugoba bubiri kale mbuga y'essaza Kyaddondo yavambuya kuzibwa kati jeri kasangati ekyo kyaliwo ku mulembe gwa Kabaka ki mwanga owokubiri gana akalira kunyago katonyeze teyekanya agafumbye obugoba bubiri munamahogola Nakana Jude muzukulu wa Katongole yedirenta wangu deno bugoba bubiri mukaga ate munabuddu Luyinda Desiderio muzukulu wa Mugeme yedirenchima akute kyakubiri n'obugoba bubiri mu butaano era abantu bayiseho okwesogola meggano luddako. Munnakyagwa ensubuga Hassan muzukulu wa Gabungo w'Emmamba awanduse mu Lwokaano luno n'obugoba 16. Olwalira abali mu nsiike ye munnabuddu Semiyingo Ibrahim Wente. Munnabulemezi Salon Kasozi Charles yedirenga by'ensamba ne munnabusiro Seppu ya Moses Owensenene. Entanda ya Buganda eno nantagwa bwomi yakomekerezebwa mu nkuka ya Kyabasange ennaku z'omwezi asatu mu lumu omwezi ogujja ogwa Ntenvu ng'ewagiddwa Home Connect Properties abagenda okuwa omuzira mbazira wa Buganda ekyapa eky'ettaka ng'etegekebwa CBS FM Radio Buganda ne BBS Telefina. Bwetugendako mu ssaza Buddu ng'abayizi ab'ekibiina ekyomusanvu baakamaliza ebigezo byabwe ebyakamalizibwa abakulembeze mu ggombolola ya Ssaabasajja Kabaka yamutuba ebiri Bukulula mu disitulikiti y'e Kalungu bafalaasidde abazadde mu kitundu ekyo okukuuma butiribiri abaana baabwe naddala mu kiseera kino nga mukenenya yeegirisa okukira ekisotta entula. Nsubuga Muzaffar katuwa ebisingawo.
Nsubu ga Patrick ononga yamyuko mwami wakabaka atwale gombolene ya mtube biri bukulula ategeze zanti mchisera chinonga abayizi b'ekibiina ekyomusanvu bamalirize ebibuuzo byabwe abazadde mu kitundu kino basa n'okuba abeegendereza nga balabirira bulungi abaana baabwe saako okubakuuma butiribiri ono ategeze zanti abaana mu kiseera kino batera nnyo okutaayaaya naddala mu bubugo buli mu kitundu kino ate nga buno bwa bulabe nnyo naddala mu kiseera kino ng'akawuka ka mukenenya mu kitundu kino ekyekalungu kawanisa amatanga. Heza heza abayizi abamaze ebigezo byabwe ekyomusanvu siniafo n'abasiniya mukaga bagenda kukola nsaba abazadde nga abaana no bakomye waka abaana tubakumekume bulungi nga tuli mu mbeera enenzibwe y'obulwadde nga bwe mubuulira busembedde obwavu bungi n'enjala nnyingi mu bantu nga tuli mu mbeera y'okusoomoozebwa naddala no mu tawuni yaffe Rukaya ne kulanga eggombolola abaana tubawa emirimu kya mukisa bulungi enkuba etonnya abaana tubatwale mu nnimiro baleme situreka abaana kutaayaaya bajafunamu ebizibu bingi naddala abaana ab'obuwala nga bwe mukimanyi nti ku disitulikiti zaffe ezirinamu obulwadde naddala bwa mukenenya disitulikiti yaffe eri nnyo ku mwanjo abaana ab'obuwala tubakuume bulungi. Ebyo nga bikyali awo abasomesa mu masomero agali ku musingi ogw'obukatoliki mu ssaza ly'ekereziya katolika ery'e Masaka bali mu keeterekerero ak'okukuza olunaku lwabwe ku lw'omukaaga luno ku Sports Arena mu bitundu by'ekitovu nga mu nteekateeka eno abasomesa bano bayitiddwa omusumba w'essaza ly'ekereziya katolika ery'e Masaka Bishop Sereverus Jumba era bano nga bakulembeddwamu Nsubuga Francis Sematimba n'abalala bakunze basomesa bannaabwe mu ssaza ly'ekereziya katolika lino okujja mu bungi ku mukolo guno babeewo nga basisinkana omusumba. Erinnya lyange nze Nsubuga Francis Sematimba, yenze chairperson w'abasomesa Masaka City. Tukozesa eddoboozi limu okutegeeza abasomesa nti tulina olunaku lumu olw'omukisa nti lwe tusinkana omusumba waffe w'e Masaka Diocese ng'abasomesa. Ne twesakira emikisa egy'enjawulo ng'agituwadde, ne tubeera nga tumubugiriza n'afa twesabira amasomero gaffe gatambule bulungi. Ku luno nno ku lw'omukaaga nga 12 ku Sports Arena ekitovu essaawa 3 lwajjo otukulembe ekitambiro ky'emmisa ekitukuvu okubeera ng'asabira omukisa ogunatwala mu mwaka oguddako. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffaru e Kalungu mu Buddu. Bwe tuddako mu ssaza Mawogola, ababbi b'ebisolo balumbye ekitundu eky'ekibulala mu ggombolola y'Emitete mu disitulikiti y'e Ssembabule. Banyaze abatuuze ebisolo byabwe ate bibadde bikyali bito balese babiggyeeko emitwe. Jimmy Ssekabiito kaltuvire ku ntono. Ababbi b'ebisolo bano mu bantu be balumbye kuliko ew'omugenzi Kayima ne wa Hajati Topi nga wano bamenye ekisibo kye eky'embuzi ne basangamu embuzi eziwera ddala 10 kuzo ne batwalako enkulu 5 ate endala ento 5 ne bazisalako obulago zonna olwo ne bazirekawo nga nfu awamu n'abantu abalala. Owamawulire ku kitundu kino JB Mukasa agambye nti bateebereza abantu ababbira ebisolo babitwala mu katawuni ak'ekinoni akabaliraanye olwo ne bazookera abantu bwe batyo ne bawanjagira ab'ebyokwerinda nti engeri ennaku enkulu gye zikubye kkoodi batandike okusuula emisanvu ku nguudo naddala mu budde obw'ekiro. Ebyonga bikyali awo ku kitundu kino kyekimu embwa eziri mu ggobe zifuukidde abantu ekyambika nga mu kiseera kino bategeezezza nga bwe ziremesezza n'abaana abava naddala e Nakatete okugenda ku masomero naddala abo abasomera ku ssomero lya St John Bosco Kibulala Primary School. Amyuka Ssentebe w'ekitundu kino Henry Kijambo agambye nti embwa zino zaakaluma abantu abawera ddala basatu okuli Muzeyi Ben ssaako omukozi wa Muzeyi Mutaka Charles awamu n'abala songa n'ebisolo by'abatuuze tezibitaliza. Sabiti ewedde obukulembeze bw'eggombolola eno ey'Emitete nga bali wamu n'abakulira ekitongole ky'ebisolo ku disitulikiti basazeewo okuzitega obutwa oluvannyuma lw'okukkakkana ku mwana ne zimutta e Kayunga. Nze Gimeseka Biito ku lwa CBS wano e Mawogola. Bwe tuddako ekyaddonda, abakulira oluki akakiiko k'eddembe ly'obuntu mu disitulikiti y'e Wakiso aka Wakiso District Human Rights Committee bakulembeddwa Ssente waabwe Erika Sirye batabukidde gavumenti olw'abantu abuzibwawo buli lukya ate ne bategeeza nti tebamanyi gye bali nga kino kiyitidde nnyo era buno buna bubonero bwa kulinnyirira ddembe ly'abuntu. Saalonka mu Masembe yalina ebikirawo.
omuntu yenna nga agenda okwatibwa ebitongole ebikuuma ddembe oboli n'okumubuulira gwe amukwata omukwatira ki era akoze musango ki n'omweyanjulira n'omweyanjulira era n'omuwa olukusa oba omukisa okwogerako n'abantu be okubabuulira nti bannaye bankutte era nina wenda oyo ye Erika Sirie Ssentebe w'ekibiina ky'eddembe ly'obuntu mu disitulikiti ye Wakiso abadde mu nsisinkano ng'ekibiina hamu ne bannamawulire nayongera n'ategeeza nti ssemateeka awa olukusa buli munnayuganda okwegazaanyiza mu ssemateeka era n'okuba n'eddembe ly'obuntu emirembe tekitegeeza nti nno tulina okuba nga tewali mundu emirembe kitegeeza nti n'abantu balina okubeera mu nsi yaabwe nga tebatya era twagala okusaba gavumenti yaffe nti leka tubeere mu nfuga essa ekitiibwa mu mateeka tulina constitution yaffe tubadde tusaba buli mukulembeze era nga tuzze tukyogera lunwe nga ffe abalwanyizi b'eddembe ly'obuntu nti buli mukulembeze yenna oba buli kitongole kyonna ekya gavumenti twagala mukole ebintu bya mukola nga musse ekitiibwa mu constitution yaffe bwe tuba nga tulina ensonga constitution era ekyogera bulungi article 28 nti omuntu yenna yenna bw'abazizza omusango abeera ateeberezebwa buteeberezebwa so tekiwali nsonga lwaki omukwata n'omuyisa nga gwe eyamusalidde edda omusango tulina enteekateeka nyingi mu constitution zaffe eziraga abantu engeri gye bayinza okwewozaako abantu engeri gye bayinza okuyisibwamu kula CBS kamu masembe wano ya Wakiso Emawukuta abavubuka mu ssaza eryo naddala abamaliriza ebigezo byabwe ku mitendera egy'enjawulo bakubiriziddwa okubeera abeegendereza ennyo ku bulwadde bwa mukenenya nga bazzeeyo mu byalo kubanga obulwadde buno bukyaliwo nnyo Ssente w'abavubuka ba Buganda Emawukuta Mukeere Abdul Noor Lukwago yanoganyiza ensonga eno abadde akola bulungi bwansi ku mbuga y'essaza Emawukuta Butoro mu ggombolola y'e Kamengo tusaba abavubuka olunaku luno oluteke mu bwongo bwabwe tulabe nga tujja no alukola bulungi bwansi njagala okubiriza abavubuka nti mukenenya akyaliyo era twekuume n'abaana baffe bana abakomyewo ku maso abakomyewo ewaka bava okukola ebibuuzo tuleme obulamu bwaffe butwalanga ekitale kya mugaso kubanga obulamu bwe bugagga ate obulamu bukuvaako tebuddizibwawo tubasaba okuuma obulamu bwaffe okuba obw'omugaso nga twekuuma akawuka akaleeta mukenenya n'endwadde endala tubeere abantu ab'omugaso mu maaso tusobole okuzza eggwanga lyaffe Obuganda ku ntikko Ssaabasajja Kabaka wamba omukulu w'essomero lya Butoro Secondary School Nanteza Rosemary nga nabo beetabye mu bulungi bwa nsono agambye nti kikulu okuyigiriza abaana b'amasomero okukola bulungi bwa nsi n'ebirala ebikwata ku bakaka bwa Buganda era abadde bumu n'abayizi b'essomero lino ne beeyama okukwasaako omwami w'essaza Mawokota Kayima Gabriel Kabonge okutumbula enkulaakulana mu ssaza n'obwakabaka okutwalira wamu Tuwebaza nyo Ssaabasajja wamu ne Kayima okutuwa omukisa okulongoosa ku mbuga yaffe y'essaza tweyama tugenda tambulira wamu ne Kayima wamu mu kukulaakulanya essaza lyaffe wamu ne Buganda Nakasaga Proskovia nga nze Ssentebe wa Nkobaza Mbogo ku Butoro Secondary School twebaza oweekitiibwa Kayima omukisa gwatuwadde okola bulungi bwansi era tumusuubiza nti tugenda kukolanga naye okuzza Buganda ku ntikko Abavubuka mu ssaza Mawokota bakola bulungi bwansi buli mwezi ogwa Museenene ku mbuga y'essaza Mawokota Butoro. Bwe tukomawo e Kyaddondo, abakugumbye entobazi mu disitulikiti y'e Wakiso bakyomedde nnyo abantu abalimira mu mugga Mayanja era baweereddwa December 31 okuggyayo ebirime byabwe. Akulira ebyokuuma obutonde bw'ensi mu disitulikiti y'e Nalongo Rebecca Ssaabaganzi abadde n'abakulembeza abalala mu disitulikiti eyo nga balambula omugga guno Mayanja okuviira ddala eggobero gye basanze ng'abantu bagumazeewo bagenda bagusengamu Ssaabaganzi agambye nti kyabulabe nnyo abantu okulimira muggogo kubanga ebirime bye basimba babifuuyira eddagala ery'obutwa eddagala eryo nditambulira mu mazzi gye biggwera ng'amazzi ago gakozeseddwa era ne gattatta n'obutonde oluusi n'okukosa obulamu bw'abantu bw'atyo asabye abalimira mu kitoogo kyayo mu ggama yanja baddemu okwekenneenya engeri gye balimira mu muggogo kuba nno twassaamu piraazi nga nnene naye ng'amabanga manene ssaabantu bagenda bayingiramu n'abo abagamba nti nno balinawo obwannannyini etteeka ly'ebyettaka ligamba bw'oba olinawo ekyapa oba obwannannyini olina okulabirira okusinziira ku mateeka agafuga mu kifo ekyo nga bwe kifaanana so tegakkiriza kulimiramu bikajjo kulimiramu mboga kufuyiramu ddagala na kalitunsi bwe tutaddemu n'olwekyo era nkiddamu nti kitukwatako ffenna amata bwe gajja tomanya w'osangiddwa ssomero tomanya we liri tomanya nnyumba yo
tumanya abadaita ku boda boda nga chikutwala embera y'obutonde bwena jjo kututema ejja kututwalira mu wamu obulamu obato inajjo ddamu kubugula tulina kusaba NEMA Minister of Water and Environment bakole restoration nga gye bali bakola mu Lubiji n'olwekyo Ssente wa district wa Kiso Dr. Matyala Ngabwanika anenyeza abantu abakyaganye okuwuliriza ebiragiro byabwe okukuuma obutonde bw'ensi. Eteka lya ndwadde libalagira okujja okuzzaawo nga bwe waali ate obw'obusobozi tebabulina ne kati bo kye baba batuyambako bajje bajjemu ebintu byabwe mangu tusobole okuzzaawo kubanga ekitooke ekyo bwe kitaddewo tugenda kufuna ekizibu ate nga twakifuna dde abantu baffe ebirwadde kati bingi ate tulina ddagala mu ddwaliro nzi kisinga okunnuma naye ate ekizibu ekirala kye tusinga okusanga ky'ovola nti abantu bano batukaluubiriza kwe kuba nti bwe tujja mu bana abalimi emboga ekiro bagenda okulaba ku TV ng'ate waliyo abanene nga bo bataddeyo factory yabagambako kakati nawo okaluubirizibwa okujja okwenyola n'owemboga ebikole 50 nga waliwo yasitudde kya billions ata oyo wa billions yalina n'obusobozi obusobola okugula ettaka eryesudde eritali mu lutobazi kati tuletedde obuzibu ekyokubiri ebiragiro ebifuluma mu buyinza obw'enjawulo pulezidenti leero bw'agamba nti tulistowalinge ebitoogo enkyogenda okulya nti prime minister yaganye abadde bazaawo Lubiji Banafe, gema uli okuva mu bitundu bya Buganda, mwebale nnyo okuwuliriza.